President Brian, what are you teaching you? Nara, we're going. Hey, Mukuru, you're going to be in the gate. Bakali nako nyanyoka atamtegera tegeza tewali chechiri wonara wagwa iza nembera za prince obuchimayo manange yanga obuchimayo njinga omanange yanga mbe mbo mami I want to go to Chinatown cause what do you want to do in Chinatown that's my intention you know jimanya mbo my friends told me you can get very cheap things so I want to start up a gaming business kwanze wanje tata mbo I want to get very cheap games at a very low cost and then screens they told me you can get screens at like 20k you people not 200k 20k I can get a screen at 20k and I can get games like at 200k nemugambe yes so mommy I want to start up a business and I want to put that business you see chinech for but arena mall omanyati rogena kwa arena mall waliombo game sisimanyanga bichagena nemikwano je nagamba mbo yagana nekutandika o business yak omwana wange bananga yagala sende sisimanya mwana tantundile mu nyumba bana uli omwana so kuntunda asobola okumanya akati yanga bichara mbo yetamanyi rachi muno mu Uganda tuine moto kezina amanya gatategerekeka manya wish manya hari manya wate nemubuza sebo yagala aina manya gama moto kagayogera my moto kachi ezo zimeibachi zisibanyanga bichi omwana sigenda musobola leka mbabulireko omwana ndeka size muzala nga bamuzala balala kubanga what is this ayogera manyaga mamuto kasiga uliranga ku kati aina je twaote tu yitako naga masema that one is away what kanze ndabanga subaru naye nga teyeri nyali ayogera sisi nzo kubandala nga chikacha subaru naye nga andala si chikacha subaru mkwano yabadde ayogera eri nyango bali lilicha kwe kazane mogamba naye nze prince amanyaga mamuto kagoyogera sirozant wa Uganda tugaina ku ransonga ingudo za fete zili stable bulunje olimba tuli bavu. Yes, I'm guys. Sam going to live. Why would I tell myself that your country is poor? No. In good days, after this is stable. So I'm sustaining a blue engineers and motor cars. She takes again and see my garage. Hey, okay, mommy. Nanga, you are going to come to the money. But when I got a cent, an apple doesn't fall away, doesn't fall far away from the tree. But you'll get it. Yeah. I go for Calabica Cafu. Ruzunguruganye ruzunguruganye ruskatide naye ndoza webiri webicho kati ngenange njengakale new saint yasuse ye mwana wange mwenyini oyo wange mwenyini nze muzala mwana mukolele business olita jenga akola business yenga dayo nsagala mumanyiza sente sawa zakati ajja kuntunda mu nyumba sente azagadde nnyo otherwise happy birthday kakati kugambi happy birthday ni gwomanyira simanyi ruzungu mazali bwa malunji no ngenda kutereza mu lulimi amazali bwa malunji badamba kumanyira amazali bwa malunji bwebali kirabika because happy birthday is thank you amazali bwa malunji so I said happy birthday amazali bwa malunji bagamba webali direct translation sile sichoriko naye nga chechiriwo ewali chechiriwo ombuzeko ngulaba ku neti naye ngombuzeko mze ntambula mze ndi ku mitimbagano anna mze ndi ku for you page zamwe eno live wajezira obote rodde yoko obanzire yo mulive naye ati nali mulive nga abantu bangamba nti they are missing me everyone was saying banange you need to come back on screen we are missing you so I am back on screen I hope you guys are no longer missing me now I am on your for you page I am on all your social media platforms I am everywhere so I am sure you can feel the energy that I am back netso katuogere kushoje watandika dalango vude mulive chali chitia shoje natandika jo watandika after of the leave show ya soka yali etia waliwe chabijukiramu waliwe uliranga it was a good show because I felt like oh my god people okuvida wanokumlimu enkolera
abantu banyaniriza, like I felt it. I felt like, oh my god, people missed me. Okitegera benkola nabo, my bosses, my producer, kyoyinza okumanya nti bambi show yanyumira bulungi nnyo. Abala abali abajira babali banji nyo babaitilivu nyonga. Everyone is like, banange, welcome back, Rapy, welcome back, Rapy. I'm like, oh yes, I am back. Mommy Prince, Mommy Muffin is back. So it was a beautiful show, that's what I can say. Prince Muffin. See my little ones, nga bali bonna, like nga princess today munenga. Kati yali mutuza omanyi wabeerawo bino ebintu byetugula ennaku zino ebituula bye batuuzaamu kakati ye tanaba kukitereeramu bulungi takyagala kati twagala Prince Boto abatuuzanga mu mabaafu netuzingirirako ebigoye yagereddewo naleta ebaafu nakwata blanketi ye naagyetoolozaamu naamutuuzaamu before I knew it ng'agudde eri. Naye Prince Darunga lingi banange Prince kankubule kasitula kali eri akana nendabira ddala banaye ng'agenda kawuuzuumya eri ng'agenda kasuula naye olowooza yabiwulira asaana omukwase n'omukono gumu ng'eno ng'a bannange kiddako bagenda ggwa bonna naye anyway kasita muganda oba bagwanga bagwa tanayiga kutuula tanayiga kutuula bulungi ali awo akyagwa alebera lebera bitya alinga broyira Chikoko kizungu kiri awo kiri ku formula kyenywera tekiina nnaku tuba tuli awo mwayo wiki yenyini mwewaddira omulio ne ku social media obandandikira eri tandikira ku nkofiira bakungamba njogende ku nkofiira eri batulandinga nnyo abantu beebuuza ggwe ne kusaasira mwabaaki ekibuzibu ki nze na siina buzibu na muntu yenna siina era buzibu na kusaasira bambi simuyinaako buzibu yadde because nze muntu nze siina buzibu ku bantu. I am just there. Enkofiira era naginyonyola mu interview. I had an interview with Anna. Naginyonyola. So I think abakitegeera bakitegeera takitegeera era siwakitegeera. Sibe bategeere nnyo. Era banayuganda kubera juzi nali nibagamba on Twitter kuba ba presidents bameka because bananga bannayuganda. Twetaaga okunnyonnyola ennyo. Kutegeera ekintu abaana bagamba enkofiira etrendinze ennyo ko nze enkofiira bakozeeyo emu nezeenoonyereze ne ndaba nga enkofiira n'embuuza eri emu ziri bbiri oba ziba ssatu nziyinza n'okubeera emu nziyinza n'okubeera ebbiri oba ettaano oba essatu ekikulu kampani tekolayo emu that's what I can say so naye like I explained uli aina enkofiira ye nono nga aina enkofiira ekubanga nze yono nali njiina ewaka era yeyo shoot gye naposti nze recently yali weeri wanene ewaka era bw'aba agenda atera agirekawo sinatera agirekawo he usually puts it on ng'ali wanene Uganda oba itwa tulina trip gye tugenza kati nga twagende Mauritius nti bw'akomawo ng'asookedde wano ngati twesinkanye wesinkanye gye tulaze ng'asoose koma wano then ne tugenda ffena kati wetwali tugenda Mauritius yasooka koma wano eno era yenkofiira yemgye yali ayambadde then era bwe yakomawo era n'agireka so the kofiira has been always home ekaddiye n'okaddiwa natero gisuula I don't know oba akyajagala oba akyajagala oba takyajagala but nga yo enkofiira ekaddiye awo omuli ono gujja ku social media kati nze nkinyonyole ntya binyonyole byagala njogere binyonyole omuli ono gujja nange kino kya Remi kino kya ba YouTube kino neŋŋamba mufaaki n'ensi mwenna ani na bani ba nsene ba YouTubers bambi obangambe ki ba YouTubers just baina busungu tomvumiramu banange wanoenda teka ku YouTube abamu sibonna abamu I just baina busungu naye just busungu baina kubukakanya because I think one thing I have realized with YouTubers they feel they are okay or they are entitled to talk about other people but then omuntu omulala talina kubogerako you understand like another person has no right to come out and say Carol ABCD but Carol has a right to come and say Rapy ABCD and then Rapy talina kuddamu
I think chain realizes with YouTube as well, by nze nga nze rapey okumvuma okunjogera ko nga si kipya nkiruddem. I think since 2020 I am one of those presenters that have been trending for a very long time because nebwenja yu yeah they want to discuss it. Nebwen seka they want to discuss it. Racha seka bwacho, rachi ya yamba de bwacho, rachi ya tadeko zino earrings, rachi ya kwaze webate. So echintu chengendo okugamanti alhamdulillah. I don't have any issues with YouTubers because nze content. The fact that nze content, they definitely want to discuss me because they can earn. You understand? Because nze content. Kakati mubufunze osubira chikaru ngo omuntu yegwe content. As in your AP. Chigwe AP. Umutu watakuwa gira kota gira kufuna likes and comments. They will definitely want to make you a point. Rapey and Vindeba. When someone says rapey and Vindeba, everyone wants to stop. Awudide rapey ne Vindeba bagambi. Lido ba bogide koche. So by all means, mze chovula mansazi na YouTube's nyeji nyo. Ngolumu siri na mne inga bakute chifana nchangile Vindeba ne bachuteka ko. Nga, if ya rapey wabitegede. Nenga mbotofu mumbozi bojingila munda temuli mchilimu. But the mere fact that kulike chifana nyecha rapey ne Vindeba. So when I realize ngecho, ne integela ne ngamba anti, no, you don't have to stress with people. Katonda, weyakuteka. Olimanyi. Chitegera. Olimanyi, olingoma nene. Bakubaba, ntibagala kukiriza. Na ete li muntu gwe bogera ko ngatali nga toli kuambuka. Tosobola kubeera ngoli eno kati nyinzo babu za nti ngasitwa kati mwogera kati nga naye yakera ko kumachanga yali wa kitalo kitegera. It's because kati yakola atya. Nange muna kera kumachanga. Ate kati abantu le kamba bulile ko because I hear so many people who are saying ne rape rachita sirika. Buli chimo bas manya yayagala chidem nedda. Si buli chimo ekisokera dala the ekintu ekisokera dala nza chenayo gera ko waza let's do everything but temuyingizamu bana. Nze sina muntu gwe nalinya nokuddenga yogedde kunze oba binde basimulina sagala na mwerimbe nti nino omuntu gwe nalimvuddeyo naye kyenjagala okubagamba is anything to do with my mother echo nakibagamba anything to do with my mother and my kids tetujja kuvaawo bulungi ate ekirala kyena realize nze sigena kuddamu kweregana mwe naye ngekitufu kiri nti tujja kubatolinga kewalala. Era ekintu kyengenda okubagamba nga mbasuubiza nti tulaba YouTube mwagala nnyo sente era mwagala nnyo likes. I dare any YouTuber okuddamu okutuula ku YouTube channel ye naga nti rape omwana ye wampiso. I dare any YouTuber oba gwani I dare any YouTuber okuddamu okutuula n'agamba n'oyogera erinnya nti rape omwana we wampiso. Sigena kwanukula sigena college. That is the day everyone is going to realize that ebintu ebimu tubijemu abaana oba ebintu ebimu tubireke okitegeera ate ddala abantu tomanyi na mwana bwaluma tozaalangako abamu basajja okitegeera then you are seated somewhere and you're discussing someone's child omuntu yafuna ati olubuto tuyina n'abantu bangi nyo betumanyi nga yes abaana baabwe nga basagana kiyita mpiso because there is a way it sounds when someone says omwana wo wampiso. Imagine omwana wo akuze ng'asanga bino ebintu ebitu ku social media akiwulira atya ntino teyali naturally made then omuntu ng'akikkaatiriza nti omwami we tazaala. You understand waki omwami we tazaala mwali mwegasseeko ne mugezaako okuzaala ne mugaana ne mufeiringa okufuna olubuto oba gwe wali tazaala omanyi eki nga gwe gweyegatta naye gwe atazaala ngaffe tuzaala alhamdulillah. So bambi mbegayiridde si mu bubi but tujja ebintu ebityo those are sensitive matters to be gems. I do not care how much you want to abuse my husband. I do not care how much you want to abuse me but mujje ekintu ekikwatagana n'abaana mu bintu bino mwanange tomulabangako tomanyi oba mukazi oba musajja tomanyi bwafaanana. Then you come out and say to omwana we wampiso eche chintu. It is the only reason I responded
If it wasn't that, nze bino byonna byonna bye mujja mama nga munvumye emyaka n'emyaka nga muvumye bange emyaka n'emyaka. Nze nali nvuddeyo ne mbagamba nti kino era nzija nga neeyogerera byange nga ngenda mu maaso okiwulira. Naye ekyo kintu kyankola bubi because abaana baffe bakula. Bagenda kula omwana alaba ebintu bwe bityo agambe yiyi mami omuntu ow'empiso kitegeeza ki. Bambi kindly tukireke. Naye bw'oba oyagala okukigezaako ng'oyagala okukakasa nti tewali nnyo kyamaanyi kyenyinza kukola kubanga waliyo era abamu abagamba tewali nnyo kyamaanyi kyoyinza kukola. Kituufu nyinza okuba siina kyamaanyi kati gwegezesa tulabe oba siina kyamaanyi kyensobola kukola. Kati gwe nga gw'oyinza okugamba nti kanzi kanveeyo nkikole okitegeera. Era vidiyo weri ntuukirako weebati tujja kulaba kye tuyinza okukolawo. Naye ng'ebisigadde byonna byonna asibifaako. So YouTubers, you can actually go on because you need the money. Go on, talk, mogere buli kimu mujeyo. Make all the messages that you want, WhatsApp messages, create there. You know, omuntu gwe nalabanga creating the auto-generated messages. Naseka. Ne ngamba, kati, ka location wandi kalise because there is no way. Omuntu ng'obeera kitende. Then, noweleza omuntu pinye nti jangu nsange wanate n'ereeta munna mugongo. Ngamba. Sika achi naye olumu kale mukisusamuko but awe mwemwe mumanyi obaba bakwanyi oba omusajja bakwanyi oba tabakwanyi oba abagadde oba abazadde mu baana oba abakoze atya at the end of the day toli maka gange takulese wange nzenze mukyala bindeeba omugwenti tandaganga yomulala akazeemu. Nzenze mchala binde wombu wenti karo. Echo tiba ina chibage na chikolera. You understand? Okuja wongo msaji ya kide kumacha. Na waso mkazo mlala na ngamba nti olaba no mkwano. Kakati ono mchala binde wa wakubili. Au nga ngamba kakati ino tuweze. Ate kakati ngeji saga nyobutogo. Au mba sili u. Kati ate amba mwolesa afuke mchala binde wa wombu wati. Uchitegila. Zao mbanchi kozechi mbanchi buka mkubanga. Siso wala butogo nyo ate dala vainzo kuwa katogo. Vano vainzo kuwa kakatogo kwa mzungu. Noga anti mja wange mzungu. Ewa kuwa katogo kaba nina aba na Uganda. Oh, siba logo baradde. Nari oka kuloga. Nari oka kuloga mpaka kuta mbuzangu oriote. So at the moment chari mchala bindebo mubwati until ngabwe ngambya kakati abantu abamu darengere jori mu media abantu ambaloze zambu abamu kuba YouTube abafe ba YouTube abamu oli chariwe as in oli chariwa bobo oli mikwano jabo relationship ya mweko bawone mikwano jabo nze chintu chimu chemanye is omuntu oba mkwano gwange nina ebintu ebimu byesikola ng'oli mukwano gwange. Kati bw'oba oli mukwano gwange ng'ogamba nti oli mukwano gwange oba waliko mukwano gwange oba wali obaddeko mukwano gwange naye nga te nina nze ebintu ebimu byendaba okola mba ngamba anyway nze muntu asirika nenneesonyiwa so nina abantu abamu nga bajjanga kuva mabega nga balina ebintu byebakola then nkambitunuulira kubanga nze kuvadda we nali nakafumbirwa ninera ba YouTuber baliko bakwano bange then ne ba publishing those stories ezali zitambula by then saabaweereza message saabakubira saakola kina inategera butegeeza ngaano nono omuntu mbadde manyi mukwano gwange n'ekituufu si ki si mukwano gwange so ne nkiignoringa like you ignore then n'omanya w'okoma so if you realize abantu abasinga nalekera awodda okwogera nabo kasita realizing nti omuntu ono nno agamba nti kyali wange naye ng'ekituufu byakola tebiraga nti nno omuntu kyali wange nga ngamba akati kanneezuule you understand so if you're a YouTuber and probably twali tubadeka bemikwano oba twali oba twali tudiba mukwano oba ki and then nze nganze nzomanyi karo abantu tebagala kuwulira mazima mu nsi muno mazima galuma mazima gakaawa abantu tebagala mazima that is the truth naye nze nakitto sitya mazima I would rather someone hate me for the truth than pretend nti tuli ba mukwano naye ng'ekituufu kiri nti you also know the truth you understand so nze nagamba ne wendisigala omuntu omu nga siina ali ku saidi yange naye nga ndi ku mazima it's okay
One thing I know is my kids tibasa kumvamu. Good enough, alhamdulillah, nebaza katonda mpadabana. They are my babies, they are my friends. I know they will stand with me until the last minute. Katonda wanaba tuwa doblamo. So the rest of the people, if you want me, or if you like me, thank you. If you don't like me, it is still okay. Kubanga ekitufu kiri nti tekulya mpa mukka gwenzisa. Erijo kiri nti tekulya mpa mukka gwenzisa, siina gwe neeguya. Kiwulira? Siina gwe neeguya, anjagala anjagala, atanjagala tonjagala. Naye sigenda kwesiba ku bantu. Njagala omuntu gwe njagala, kubanga kiruma nnyo okubeera nga gw'oyagala omuntu naye ng'ate omuntu ye ali ku kirala. Kibeera nga kubeera mu relationship nga gwe oli oyagala omuntu naye ng'omuntu ali ku kirala. So that is why nze I would rather ne ngamba nti omanyi energy eyo tetubalansinga energy yaffe. Energy yange endala muko ku yiyo mpuliranga mpuliranga nze asike nnyo ate nga gwe nsike nnyo ate asikattira kati yaawo. Naye nga nze like I said from the beginning, sina gwe ninako bizibu, sina gwe mpalana, just ate anjagala simwagala, anjagala mwagala. Kitegeera? Ate anjagala simwagala, anjagala mwagala. And I will not have to respond to literally everything. So don't expect that whatever everyone has to come out and say that I am going to respond to it. No. Ate era nga ba YouTubers bangi na kino kanchogerere ddala kubanga munyigidde nnyo abantu bangi nnyo nti nabamma interviews because nkiwulidde emirundi mingi nze ninako n'omuntu yali mukwano gwange then samuma naye namunyonyola ng'omuntu nti saagala nnyo kola interviews because nze muntu ayogera ekindu ku mutima neeta. That's why saagala nnyo because abantu bagala wulira mazima like I said. Kati engeri gye kiri nti njogera nnyo ebituufu ye. Abantu bagala biwulira. Abantu bagala n'ojja mu kamera, n'ofukamira, n'obabuuza, n'obagamba munnange, mwasiibye mutya, obuwo obuyaaye, ne weerungi yambo bakwagale. Nze sinoonya buganzi. Sinoonya buganzi. Kati era munnange, omuntu oyo nankyawa dda. Nankyawa. Nengendo okulaba nga interviews ze zaali nga zeekubira nga yinza okukyaza omuntu nalaba ng'omuntu ali kusabula naye ne ndirealize nga neŋŋamba ki akabambi ono omuntu bwe namuma interview nakola ki nanyiigamu naye si yekka gwe namma interview ba YouTubers kyemmanyi mwenna ba YouTubers munjulira kubanga ba YouTubers bandigambye nti awaako bali ffe tatuwa you understand naye bonna si bawa. You understand? Bonna sibawa. Mpa YouTube mba mwita Alan Cruz. Alan Cruz ye muntu ye kagwe mpa. Because ye muntu ye antegera. Ye muntu we mpulira nti mbera comfortable we mba na ye. That I can loosen up. I can say whatever I want to say. And he will not judge me. He will not. Tasanyukanga bamvuma. Okitegera ye muntu nti when something is going on internet ajja kukubira kakubuze mama oli bulungi anaye bino bwe bityo so tofaayo kijja kumala tukole ki tukiyite mwate tudde ku kirala. So in life mubere mukona abantu be mugamba nti this person is my friend. Loyalty is very important in life nga gwogamba nti story ne bwenebeere etya ne bwenebeere etya nga yagenda okumpa ssente sijja gikola as long as eri kugundi as long as eri kugundi as long as nze nayina mu bakwano bange nzijukira nga nkyakola ku live wire nga nyinza okusanga story ku desk nengaba nange no story nga nka kanaye omuntu kyaliwo n'okwata essimu n'omukubira nga naye ne producer tamanyi because kyali tekikkirizibwa naye ng'okwata essimu n'okubirako omuntu oyo n'omugamba nange story ne bweti ezze simanyi gwe what is your side of the story okitegeera because kyaliwo nakugamba ha rape ABCD so n'ojja kumpewa at least nga gw'olina kati k'omanyi ak'enjawulo ku story kyova olaba nti ebiseera ebimu nze muntu we yali nga kyali wange nga nsobola okujja nze nga nkudifendinga ate era nga story bwe yabanga muntu kyali wange ng'era tukola tugamba agabi kagikole story bwe yajja nga kyali wa gabi nga gabi agamba rape kagikole you understand simply because of anything but because twabanga loyal twabanga tuli ba abankyogere nti abata twabanga
tuchulia nti omuntu ono. But then later we realized in the industry, the longer we stayed in the industry, we realized that most of the people in the industry are users. Abayimbi ho olemwa abayimbi omuyimbi ye muntu akubira essimu oba okola lunchtime request nakubuuza hello Raypi, w'oli awo ku station n'omugamba ha siriiwo, tabuuza lwaki tewakoze, lwaki akubuulizaawo ani aliwo in brief, and oba bagobye oba tayagala kumanya, oba oli mulwadde tayagala kumanya, ekikulu abadde ayagala kugamba mpisizaawo akayimba kange. You understand? So the longer we stayed in the industry, we realized that for us, we came with our reality personalities of we are so real, we are loyal. Bantu ne batulaga shege, bantu ne batulaga bantu ne batulagako nti mukwano bino byemwokyo mutu bamulaba nze. Abayimbi nabeesonyiwa, mbalaba bulabi, okitegeera abasinga mbalaba bulabi. Era ninamu abayimbi bange, but they are very few. Era nze omuntu wabanga abayimbi bange nga bakwano bange byaddala, era gye bali nga byaddala bakwano bange, okitegeera until today. Naye man, mu bulamu bw'ensi eno kye ŋŋenda okubagamba, abantu nga mugamba nti bannammwe batono ate mukirabire nnyo kubikola, okitegeera? Mukirabire nnyo kubikola. Actions speak louder than words. Someone is going to come and tell you that we are friends, but when the actions are speaking louder. So temwesiba nnyo ku kigambo nti bannange omusajja ŋŋamba njagalanga, naye actions are showing something different. Bannange ekisembayo Remy kunze, lwaki kubanga ebiseera kuva ddalali mu industry naye ndowooza okuva wafuna bindeeba omuliro mungi, olowooza lwaki omuliro gwajja after ofuna bindeeba? Omuliro gwajja, I think because my husband ndowooza yajjanga aliko abantu bangi abefuula bamumanyi, kitegeera? Kati mu bantu abangi mu kwefuula abamumanyi, abantu ne bavaayo buli omu n'ayogera kye yayogera. Buli omu kwogera kye yayogera ne balowooza nti sigenda mufumbirwa. Unfortunately, nemba disappointing ne nkola ki? Nemufumbirwa. Kati mu kuba disappointing ne mufumbirwa, nekinyiiza abantu. Kati mu kunyiiza abantu, buli omu agezaako okufightinga so that the relationship ends in tears. Naye kye ŋŋenda tegwawera, gwali tegulina kuwera. It was less than a year. However, kye ŋŋenda okugamba abantu, mu bulamu bw'ensi eno nammwe abandaba mulina abaami, they are not perfect. Naye waliwo omukyala atuula n'agamba nti omwami wange ono alina obuzibu buno na buno na buno, naye akazaali alinako ekirungi kino na kino na kino. Always positive, the positivity needs to outweigh the negativity. Okujjako nga gw'ogamba the negativity outweighs the positivity, then sikuyinako obuzibu, you can leave your marriage. Naye tolina gy'ogenda kusanga bufumbo nga 100% butebenkedde, okitegeera? You will always find nga mulimu obuwanvu n'obuko. So what am I going to tell my fellow ladies that are actually not fighting me, but you would want to pick one or two things from me? Because people who are fighting, simanyi na mulamu gwabwe. Kati nebuuza, you are fighting me to leave this marriage so that ogifumbemu, ogifunire muganda wo, oba then others. Otukuba omusajja, otukuba omusajja ekyebuuzibwa, omusajja wange yampasa, okitegeera? Mukumpasa kitegeeza I have a right okumubakuba. Sinamubakuba, siina gwe nalinzize nze nkiddamu, siina gwe nalinzize neŋŋamba ku YouTube yo munnange kalo ntekeraayo omwami wange mubakube. Siina gwe nalinzize neŋŋamba bane ku TV yamwe bambi mpostingirayo k'omwami wange mubakube. Nakwata pages zange kwe mutimba ne mutimba mu nnyumba yange, ne mutimba mu kisenge kyange, n'omujuza ennyumba ne tunyiiga, ne munyiiga ne mutimba. Kati ne ate we navaayo ne mbagamba mumpe ku bakitammwe abatuukiridde, osanga bo munnange bajja kunkwata bulungi muleme kunyiga, ne bakitammwe temwabampa, kitegeeza nabo tebatuukiridde. Naawe anvuma, maama we ayinza okubeera nga mbufumbo yavaayo dda, okiwulira nga yakuzaala n'obufumbo nga bwagaana dda nga tali mu bufumbo. Mu bufunze, muve ku bufumbo bw'abantu.
newe munarana mpaka kuwulira bubi nganze tekinnantuulamu kitegeera bwe kiri ntuulamu ne mpulira nga bannange bye mwogera bituufu akintuddemu nja kujja ku social media kuno nkole interview endala mbagambe kituufu kiri nti obufumbo buntuddemu buganye mbalayirira mujja kunvuma muvume newe guli bamwaka but at the end of the day mujja kumala munveeko mudde ku kirala era obulamu bwange bukole ki butambule kati saagala bali mba siina kye mbatyako nti mugenda kunvuma munteeke mu depression nakitto nedda ala nze ontunuuliddeko ndaba nga ndi depressed enfaanana gye nfaanana munze nakitto era bambi nfuna abantu abali stressed nga bankubira amasimu people are worried about me they call they text banange are you okay one thing I am going to tell the loved ones the people that love me do not stress about me do not fail to eat don't fail to sleep don't fail the more they abuse me the more they add me man at work the more they abuse me the more I get endorsements the more they attack me the more I become relevant so do not stress you understand ekintu ekinza okunstressinga ng'ebyaddala abantu bye boogera bituufu ng'ebyaddala omusajja bannange ng'eno mu kimugunyunga naye okitegeera karo omwami wange anjagala kati onoonya w'ostressingira nga tolabawobagamba abaana abo omwami wange anjagala nza n'okuba yakuba kale si yakuba pa wange yakuba endako katine wanje alaikum salaam tuli mu bugonde Hi, my baby, how are you? Yes. I forgot. You also didn't remind me. Okay, they will bring it tomorrow. Yeah. Brand. For the, yeah, let them sign it in. There, Antipas is going to bring it tomorrow, all of it. The gadgets and then your pocket money they will bring it tomorrow. Yeah. Abula mkwano webulirire. Hey. Where you guys? A prince? No today. Okay? Yes, my dear. I'm fine. How are you? Very fine, thank you. Yeah, sorry, I don't know how it skipped my mind, but I think the fact that it's not me who has brought him at school, so I forgot. But they will bring the money tomorrow. Yeah, if they don't bring it, then I'll send it on your phone. Yes, he has the rest. Yeah, I had to. Yeah, I wish you a great time. Yeah, okay. Okay, bye. Accent y'obudde buno. Nze omwana neerabidde okumuwa ssente za pocket money. Kati neza gadget anti basasulira nezi gadgets. Gadgets ki? Bino laptops biki bazisasulira oba babasasulira internet. Eba nange mugenda kukozesa abaana baffe ensobi mmwe. Batya? Tweyongereyo. Mbadde nkyabagamba bannange. Omwana wange anjagala. Bwe nakiwulira nti kati omusajja naye takyanjagala. Nze nga saagala kubeera we batanjagala mukwano. Nze nga nvaawo abanjagala bangi bali eyo mwe mukimanyi inbox ezzennina buli omu alowooza nti obufumbo buggwerera essaawa yonna bampasi naye bannange by the way people who are sending me messages you need to stop I am still in my marriage I am not going anywhere at the moment omusajja akyanjagala bannange ate nange nkyamwagala mukitegeera just abantu bintu bya social media buli omu agenda avaayo agambe bamukwanya n'omulala avaayo agambe bamukwanya ate nze ekinsasa ku social media is how Ugandans don't use their heads to think na Uganda ye muntu gw'ovaayo n'ogamba ng'oyambadde shirt n'ogamba era nze ndi musajja ekyo ne kigenda nga naye bakulaba oli mukazi naye bo nga buli omu bakigamba oyo omusajja twakula tugamba mbu oli yalina obugere bw'entembo by'omukazi kale tewali yali abulabiko wali bwambuzi bwambuzi
kati cheki sasa era nali kiweza ne galeya naye abannayuganda twetaga President Singh abawera ono bwajjana atugamba ku makya omulala ngakomawo mutuntu ng'akituddiramu ng'omulala akomawo akawungeezi ng'atuddiramu ekintu kyekimu otherwise fe tujja kuyita ku bitaala nga bagambye nti red stop tubiyitemu tubikoleki tubisalemu so buli omu agenda kuvaayo agambe nti no bamukwana buli omu agenda kuvaayo agambe banzaalamu buli omu agenda kuvaayo but whereby it's okay oba baakuzaalamu banaye kati nze ate binkwatirako wokitegeera oba baakukwana it is still not my problem lekuluyimba lwa Maureen nantume mwogere mwogere naye nze sibulya nazze kufumba okitegeera zomange yangamba ekintu kimu nangamba mwana wange twalina gy'ogenda kujja musajja malayika okitegeera ye buli omu agenda kwogera ekintu naye at the end of the day kasita gw'omanyi ogw'omutegeera okitegeera ate naye yakutegeera so mwe mwewulirize nze siwuliriza lugambo nze nakibagamba nsiwuliriza lugambo tusa kujja n'ogamba nze omwami wankwana mbunga ngenderaku ebyo mala kumwekwatira okitegeera mala kwekwatira mwami wange nti no bannange kituufu nonono nze ono omwami wange ali kunnyendako omwami wange ono ngangamba kati gwe nkoze ntya kati ngaawo ndaba ekiddako but at the moment ebyo si byendiko so mujja kukikuba kino ekintu mukikube naye ate kyemulina okutegeera nti the more mukikuba the more you make it stronger so mwongere okukikuba manyi ekintu kyemwerabidde is omusajja niwe yandibadde anaayenda naye kati buli ona byonna byonna byemwogera buli waabiwulira ng'agamba maama nnyabo siina we ntandikira okitegeera kati mulina engeri ate gye munnyambamu awo nti omusajja niwe yandiyenze mwongera kugamba mwongera kunnyamba ne mugamba nti bannange omuntu yenna alina kati saaza kati alina omukazi gw'ayinza okufuna n'amutwala mu woteri n'atamukuba kifaananyi maama nnyabula aba tannagifulumanga kyantuuseeko dda okitegeera so of course everyone kati kuba abangi nnyo bempulidde nga kakati ddala mazima gwe binda bayinza okukwana gwe n'otamukuba kifaananyi gwe omanyi bino ebya messages musimanyanga whatsapp messages muve kuoyo katemba gwe beewandiikira those are auto generated messages but we are talking about someone who has a picture with you. You understand? Like probably you're in bed. Kubanga era mutu kubakwanja era mama. Era wakiri omugamba konti munange. Mwe nawe mwe meetings okulya. Wakiri okabba akafaananyi. Nze sinza. Kati saaza kati tewali kusinti kangamba omusajja w'omuntu. Nga ddala w'amaanyi. Nankwana nze. Nga yandibadde nze nga sinze mukyala bindeeba. Nga naye mukyala wa bindeeba amuhypinga bw'ati. Nankwana mukwana. By all means mba nina omubba akafaananyi nkabalage nti bannange nange yangambako akagambo anti wange nze mukwano tonsemberera nze olowooza yekka gwe hypinze kuva ku taata w'omwana wange yasooka nze ku taata w'omwana wange yasooka twali nga tetulina ssente naye nga ku booda tugituula kwandeze ku booda ng'atuula bino nga ne mwanituddeko abantu babiri nga ye atuula nandera ku booda kaakati mukwano nga erinnya lye tewali alimanyi okitegeera erinnya lye tewaliwo yali alimanyi ensi yona yali emanyi erinnya eryo bebi okitegeera kati nze ndi bwe ntyo naye nga tetwalina mumawulire so si hypinze ono naye nze wembeera ndi naawe munnange ebyaddala nkwagala okitegeera nkwagala ebyaddala so that wemba nkivuddemu togamba nti nno obuzibu bwali bwange nze era bwe nkivaamu era wenenya wekka n'ogamba naye kituufu omwana ono yanjagala ebyaddala naye nemukola ebitali birungi ABCD so me it's not about being there. If I ever fall, even if it wasn't Bindeba, even if it was another person, nga gwondi gwe ndimu nga ye twerimu ensi yandifudde olaba nti newe wandibadde mu Uganda nandi ku hype nze Uganda nefuuka America nandi ku hype ng'enfuufu nina engeri gyenjirabamu ng'obuwunga bwa pawuda nga nganze omwami wange atambulira mu buwunga bwa pawuda naye ng'atambulira mu nfuufu so munyigira bwerere I am just love myself you understand so mumusajja watuma omustressi nze mumuleke because nze nga nze just ndimugo naye ate ye bimunyigamu because kubanga ye kisoka aba atya nnyo nti nze nja kugenda nti the more you people keep saying things nti oba omukazi anatuuka n'agamba nti oba ebimu bituufu nti oba you understand so bimunyiga nga y'omuntu
natya munti omukazi naye bwanakera ku machanga akoye all this nonsense nagenda kubanga tetuganye nti omuntu aguma ne waliwo otuka n'okola ki n'okoowa nange ndi muntu nsobola okoowa so mukaleke katata mukaleke kanyumirwa obufumbo bwako andi mama mukaleke katata mukakubye nnyo mukaleke mukaleke bonaye mukaleke si mububi mukaleke anaye nze nkogerako ne mpulira nga naye anaye omusajja yamponya laavu ye Uganda omanyi obuzibu bw'abana Uganda obuzibu bw'abana Uganda is oba obusungu bwaki banaye mulina obusungu bunnyo ku mitima gyammwe you have failed to erase that hate mutekewo love kati love mulina ntono obusungu mwina 98 love mwina 2 nti mwina abakazi ngatambula yakugoba bugobi gori eno yo aduka misinde katawana na ninda ajja kutambulira ko mabega sibi sobola kamama nsobola byakunkwata ku mukono nsobola byakumpa mparinga nsobola byakumfako kati ona elavu ya Uganda natura kubanga era gye nasookera mulaba naye yalinga etali ya Uganda gye nasookera bannyonoona ndowooza bankuza nnyo ekyejo banjagala ebyaddala kale kwegamba nga biri eri okitegera era oyinza ogaba nnange omuntu ono yakuliraako kebweri naye kaleera naye maama yonna nga tubizize ebbali at the end of the day what I can tell you is nkyali omubufumbo I don't think I am leaving anytime soon because the relationship is happy the relationship is okay the relationship is good just surround yourself with positive people mwejeko abantu abali negative because ayinza okuyisa ekintu people who are negative bayinza okuyisa ekintu nga tekinnatuusa kuyiika omanyi kibeera ngaomuntu eyalemererwa obufumbo naye nga gwe weebuuzaako amagezi banaye omwami wange yakoze bwe bati kati nkole nti akugamba kimuvaayo kubanga ye obwo bwe bwagaana dda so temwebuuzabuuza nnyo ku bantu always deciding nga gwe omuntu weesalirewo tuula wansi kuba gwe omanyi bbaawo tuula wansi ogambe naye omusajja ono ABCD nsigale nga ntudde oba nsigale nga nvudde so it's always upon you naye n'ekirala omutonzi waffe yasalawo.